mu Uganda ya leero yonna omuntu asinga okwagalwa bamuyita Bobi Wine. Lily Puzzle avuddeyo n'agamba nti nno omuntu akyasinze okwagalibwa munangate mu Uganda yonna omukulu munangate Bobi Wine. Kaakati nno Lily Puzzle akakasiza munnange wano ebigambo bingi nnyo so ng'ate King Saha muganda wange abadde mu kulembeka munnangate Mazzi so byonna ngenda kubeera nga mbikutegeezakoko mu maaso awo so ng'ate omukunja atasera muganda wange amasannyalaze ga Bobi Wine gaamuyiseemu. Okumanyanga amasannyalaze ga Bobi Wine gaamuyiseemu munnange bamutegekedde n'ekivvulu kiyite munangate concert so bampita Jaminati nsinzira ku Jaminati Yugi wabula ntandise munangate n'akatambi ka Lily Puzzle. Akatambi ka Lily Puzzle kano abadde ayogera munangate bw'ati nga bw'ogezaako okulaba akatambi ako nga tobitaddeemu feeling yonna gano ge mazima. Bannayuganda tuli emiliyoni basembayo okubala tuli mwanamu. Mu bannayuganda abakola eggwanga Uganda, believe it or not, yadde oyinza okuba nga amazima ogayitako togaagala gawulira obanga bikunyiza obanga byakutama obanga obutagwogera mwofunira. Njagala okugamba ebigambo bino ebituufu ate ddala. Mu Uganda kati omuntu asinga okwagalwa, most loved Ugandan by Ugandans, bamuyita Bobi Wine. Ayinza okuba takunyumira byayogera, ayinza okuba takunyumira style ye, ayinza okuba takunyumira kintu na kimu, tobiteeka mu feeling endala tofuna ndowooza ndala. Endowooza yo yiyo era njiwa ekitiibwa era njagala nnyo era teri ayinza kukyusa ku ndowooza yo. Naye amazima amatuufu gotegeddwa okumanya mu mutima. Omanya omuntu oyinza okuba tomwagala nga takusanyusa style ye ng'akayimba ka Tom D tolina kye wakola naye nga waatama. Mu Uganda omuntu asinga okwagala bamuyita Bobi Wine. Mu Uganda ya leero yonna omuntu asinga okwagalwa bamuyita Bobi Wine. Oli ayinza obutamwagala bintu nga gwe byomanyi naye mu Uganda omuntu asinga okwagalwa Bobi Wine. So ng'ate omukulu Bobi Wine akyali munangate mitala w'amayanja okubeera nga akwasaganya munangate pulogulaamu ze era nga bw'ogezaako okulaba era nga akatambi kano nkakuleetedde okukulaga nga nsinzidde ku katambi ka Lily Puzzle nti omukulu munangate Bobi Wine engeri gye bamwagalamu nga bw'ogezaako okulaba akatambi ako buli muntu nga ayagala munangate okwekubisaako ko at least naye munangate newe kaba kafaananyi nga bw'ogezaako munangate okulaba. Jjukira nti nno mitala w'amayanja nga bw'ogezaako okulaba so ng'ate ku side y'emu omukunja atasera ye munangate amasannyalaze gaamuyiseeyiseemu idda nga bw'okiwulya munnange. So omukulu Bobi Wine yaliko munangate mu kifo ekimu n'ayogerako ko munangate ku mukunja atasera nga bw'ali munangate sita mu ngeri bw'eti. Mukunja atasera gali awo sikamba yakubalaga nnyo oli amalayo naye akubalaga wanyuma mukunja mene wesanga mukunja sita bwaki okuyimirira n'abantu. So akatambi ako omukunja atasera munangate yakakolamu kodowiti wali ku mukutu ogwa TikTok. So omukunja atasera munnange yagudde dda mu bintu omugagga ataddemu ssente n'amutegekera munangate concert. Nawulidde president ndabye akugamba nti mukunja sita e Uganda nengamba sita takolangako kikulu lwaki mukolera emiyayu mukunja atasera sita takolangako kivulu kati mukolera ekivulu tujjuleyo atukube endongo tukakasa obwaki kumiyayu kwesita. So bikyakutte munangate vibe okwetolola so ng'ate omuyimbi King Saha ye abadde munangate mu kusena ku mazzi
Omanyi ekiyitibwa amazzi g'enkuba tegaliiko kugamba nti nno olw'okuba munange ate ninamu ssente. Wota. Tuli mu kulembeka amazzi. Tutawulwa amazzi. Nasi n'oteesera amazzi katulembeka amazzi. Tutawulwa amazzi. Nasi n'owota museera amazzi katulembekera amazzi. Entamu zonna muziggyeyo muleke obugundi bwonna. Era yonna amazzi gayikayika yonna mulembekere amazzi. Genda kuseera ani amazzi nga agaleese. Bw'atyo omuyimbi munange ate King Saha bw'alembese munange ate ku tuzzi otw'enkuba wali wonna kitambwidde ddala munange ate bulungi nnyo. Ky'olina okukola ku subscribinga, ebisigadde byonna obiturekere